Okujjanjaba kikulu nnyo kyobuddeera nebagamba mu Africa tuyina buli kimu. Ebikoola bino bye mulaba bino. Genda mu simu yo teeka mu sidium guajava. Sidium guajava lyeppeera, eppeera, eppeera. Olikola otya? Gwatulaba mulungi ku BBS Terefayina. Ate twansaba twanguyeko kubanga budde bwa BBS buba bufundafunda. Kwata ekikoola kino ekyeppeera. Kikwate, kiteeke mu mazzi agookya. Kimalemu eddakiika nga 10-15, tandika okukinywa. Ojja kuganyulwa nnyo. Eyo embeera oba togisobodde, kikwate okigaaye bugaaya. Kya mukisa mubi olwayo zino ennaku z'omwezi 14, omwezi ogw'ekkumi 2024. Bino oyinza obitategeera mangu naye bwe n'oba ogenze ku Islamic calendar olwayo zino ennaku z'omwezi 14. Nasiibye, singa saasiibye, naye badde mbibagaayizaamu ne mukiraba. So gwe kola enkola eyo oba osobodde okigaaya, kigaaye bugaaya, ekyo kijja kuyamba ekikoola ky'eppeera. Bino tebikwetaagisa kulinnya nnyonyi obirinaawo. Abayindi bino bye bakamulamu eddagala ne balyoka balikuguza wali eri n'osiŋŋaanya mu famasi zaabwe. Ate gwe wasoma bino tobimanyi bo ne bakufunako omudidi. Bino bikola by'amapeera biibyo. Waliwo n'ekikoola kino eky'omuyembe. Eddagala erikola ebifuba, eddagala ly'ebifuba lyonna erisinga obungi lirimu komponenti y'omuyembe. Omuyembe guno baguyita mangifera indika. So ogenda ku internet n'oteeka mangifera indika bajja kulaga byeguyamba. Ng'ekifuba ekyo bino ebikoola by'omuyembe. Bino byonna byonna tebikwetaagisa. Sobola okufumba, naye bwe tuba tufumba ebikoola, fumbako katono. Fumbako katono, si kufumba nnyonyonyonyo, fumbako katonotono. Okujja nga tufumba emirandira, awo lwe tufumba nnyoko. Naye bwe tuba tufumba bikoola katono nnya, ekikoola ky'omuyembe kiikyo mukiri bulungi nnyo. Ekyo ekyo ekikoola kirungi nnyo ku bifuba ne ku ssennyiga ne ku birwadde eby'enjawulo. Si ekyo kyokka, waliwo n'akaddo kano kati bakatunda nnyo, kawunya nakawo omuganda wange. Girako bw'oti mu ngalo zo omale owunyeko owulire. Kunya bw'oti owunyeko owulire. Owulire omulembe byonna Mukama nako. Kawunya bulungi. Kawunya bulungi nnyo. Era bwe buwoowo abamu bwe twekuba obwo. Kati ako bakayita kalisitamoni. Kateeremu abantu bakalabe kalisitamoni. Like ng'ekigambo bw'okiwulira. Kalisitamoni. Oba mwambala butonya. Abantu bali eyo mwambala butonya tebamanyi. Bamuyita botanically bamuyita kalisitamoni. Teekamu ojja kumulaba bulungi nnyo. Awo. Akadde akalala. Atulaba omulungi. Jukira bino byonna tetukuwa nnyo genda wala details lwaki lwakadde. Naye akadde akalala tulaba omulungi kalisitamu nakyabuze kalisitamu kasaba mumanyi naye kano kuba obateeramu ali ku internet teekamu kano bakayita botanically. Okay, kalisitamu huyo, mwana huyo. Mwambala butonya. Mwambala butonya, basi obungi bamanyi. Mwambala butonya huyo. Eroso omufumbako katono kubikoola. Oba okuyenga buyenzi bw'oti mu ngalo. Nga bwe tuyenga ebbombo, tuteekamu amazzi agabuguma n'onywa. Naye buli lw'oba onywa eddagala eryo, naddala ng'emiro gikusiiwa. Komyawo ndaga abantu, mbalaga abantu b'oba olina okukola. Oyiwayo amazzi, mbagambe nali badde nga yiwayo naye nasiibe. Yiwayo amazzi bw'oti. Okole bw'oti. Kuvenga ayoza wano. Kole ekyo. Emimiro gino egibadde gikusiiwa n'amawuggo ojja kuwulira nga gikoze ki? Gitadde. Teekamu akaddo kano bakayita tetradenia. Ekigambo nga bw'okiwulira kateeremu abantu bakalabe. Tetradenia. Barbara. Ng'erinnya lya Barbara bwe baliwandiika. BARBRA. Tetradenia. Very good wasoma. Tetradenia teekamu teekamu ababra. Awo otuwadde tetradenia riparia yogo otuwadde kibwankulata. Teekamu tetradenia barbara. Barbara. Bajja kakulaga ogeneko image. Mukalabe bulungi akaddo kano. Kana teeka mugaso nnyo. Era kakulu nnyo ku ndwadde z'amawuggwe. Kale kiri bwe kiba kibuuze teekamu ginger plant. Teekamu ginger bush. Ginger bush ekijja okujja mangu. Ginger bush entangawuzi y'omu nnimiro ginger bush ogeneko image abagenda kakuleetera. Ate kano wadde biri byonna byonna mbibagambye
naye kano kali dempanga era mto wange kano ngenda kakuwa okasimbe. Aha, yes, ginga bush genyongere scrolling olabe ene biri mu family yemu nechiwankulata nechiwankulata yes keko ginga bush madenjaga nayo olukola lo nyini balukuwe bakakulaga waliwo olumuli runo olumuli ngojeke chikola balukulaga naye bakasaba kalabye very good nga kanjudde bulungi nyo yes keko nga bakanjudde bulungi nyo mukanonyeko kati ako woka funye nzendo mu Luganda olw'okubanza enka promotinga bali bannaye bagamba bakaita ziwa teka muziwa plant bakaita kwa ziwa ya ka promotinga bakaita ginga bush oba tetradonia barbara bwe mu Luganda ya olw'okuba gosinzo ka promotinga nzensinzo ka promotinga bakaita kaziwa yero acho kaita amanya gari age kizungu bakaita kaziwa mugaite kaziwa ziwa plant ko teka ako ka mugaso nyo gwe kagayi bono kagayo ja kuulira era muri obulira mungalu ginga ngalu ginga bono okola ebintu ebyo byonna obiine manju eyo ebifuba bigenda kendera banaye tuleme okulowoleza mu pharmacies za bannaffe abahindi lwaki bali batutegeerera kuno wetegeerere ensonga ki BBS Terefayina etuleeta ne tubanga tukole ekyo batuba tuvudde ku plant sezo waliwo omuti baguyita nozifera mairika mu bigambo ebyo kiki kyowulira mu ekikwatagane Nuzifera mukuli kwenyindo very good enyindo akati mu Luganda yenkikimbo enkikimbo ya tulaba ojikola boti ojinyenya nokola boti akawondo za tebakalaba no sembeza kunyindo bulo sembeza kunyindo boti no sika omukogo ogwa enkikimbo oba no ojiteka ko boti munyindo no sika no banga kanusa nokola deep breath osobola okuvaamu eminyira gyotalabanga nako emiranga gafu butukame gafu kuvutukama nyira mazigaga Noro noterera nova mukasasira oligo twagambye ntobuko obunjo babuyitidde mu lubuto lwaffe bwe buleta aganyira mu maugwe omuntu nabanga akolola ebikololo tebigwayo ebikololo tebigwayo nonya ekintu kyebayita enkikimbo enkikimbo ejja kuyamba gino gyo n'emiti mu Buganda tugirina secho chokka fekale waliwo obuntu wetukola kana akantu edda twabukolanga twabuguranga babanga bwabayindi naye kati oba okafunye kazigo oteka butesi wano mu nyindo bot no sika nahulirira ddala ekikambo mukyalo batera kaita kamuchaina kamuchaina kaite kaziwa nako kati nakano katukatume kaziwa aba kaite kamuna Uganda lwacho kaite ko muchaina ako oteka butesi wano no sika buli lwo sika bot wabuli loteka ano ngove wakao oba oyambye ko buuko obwo obutakuyingira obuvudde wo omuntu omulala nze kati naye kano tujja kakuwa genda kukola abakozi bwo oteeke wano kyekyokosi owulira ddala nga oli wa mulembe atulaba omulungi olw'okuba nti obudde buba butwala kanti ndiggwa waliwo kano nzikiriza mpiseewo omulanga guno katikkiro myaka nga ebiri emabega esatu statement ye namukootinga bulungi nnyo ku TV ez'enjawulo yagamba bw'ati mugende ngamba katikkiro wa Buganda yani Charles Peter Mayiga kutumiddeko nnyo we love you so much wagamba taata nti mugende babageme olw'ensonga anti waliwo abantu abali bagamba nti bwe muna abagema bishibishi nga bo bimanyi mukuru Charles Peter Mayiga nayimirira wano nagamba mugende babageme nagamba abazungu otutirimbula kyangu nnyo basobola okukola byonna byonna nagamba nti eddagala erisenya amannyo tewaliwo eddagala likolera mu Uganda oba mu Africa naye mwenna abazze wano temwasenyezza ayina olukuŋŋaano lwali bonna ne baga twasenyezza ne batulika ne baseka bino mwami Peter Mayiga yabyogera nagamba mu Uganda oba mu Africa tewaliyo muntu yali akoze eddagala ly'amannyo bw'aba gyali mumumpe muwe ekirabo mzee Peter Mayiga nyimiridde wano ku BBS Terefayina nkugamba nakola dde eddagala erisenya amannyo naye abantu baba ovunaanyizibwa abakola mu ofiisi yo otuleeta we tuli tebatuyitanga eddagala lino twamala dde oddikola liirino era ne gavumenti National Drug Authority yalikkiriza dda. Bayita says chako toothpaste ndikola mu bitete ne mu manda. Naye tebantu alanga mu ofiisi okampite wano ku mukutu okukutegeeza nti kyaggwa dda.
Buganda yagwa eddagala erisenya amannyo lyaggwa dda era kweriri katali. Buganda tuli miliyoni 14. Singa mu Buganda muka miliyoni tufunako miliyoni 5 nezirikozesa. Kitegeeza tugenda kuwa Baganda emirimu. Ndikola mu biteete. Singa mbeera n'ebiteete yiikaazi nga 20 bantu bameka abagenda okuwa emirimu mu Buganda oba mu Uganda eyawamu. Kale mu bufunze eddagala lyaggwa dda okukolebwa. Tukubiriza abantu. Baberenga bakozesa ebintu ebibeetoolodde, baberenga bakozesa ebintu ebiva mu nsi zaabwe, tujja kubeera n'eggwanga eddamu. Wandiika 0700 38 4 n'eya WhatsApp 0774 00 9 7 9. Ennaku z'omwezi 21 omwezi guno gwe tulimu tutesitesa omusomo gw'ebyobulamu. Bino byonna byonna kanaana ajja mu musomo agenda kukafuna Prof Church. Ennaku z'omwezi 21 omwezi guno gwe tulimu tugenda kubeera lwa Sunday tutesitesa omusomo wali ku ggonero lyaffe. Mujje abantu muyige. Kwatayo ekintu kyonna ky'olabye eky'ebyobulamu jangu nakyo tukubuulire kye kikuyamba. Oba oleese kikoola oba kiki kyonna ky'oleese gwe jangu nakyo tukubuulire kye kikuyamba. Nze Dr. Zuwa. Mwebali nnyo, mwebalire ddala. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Kakati abagombe Medical Services Hospital emengo ku Balintuma Road bategese okukomolebwa kw'abasajja okugenda okukolebwa abasawo abakugu ku bwereere okuva ku myaka 15 okudda waggulu. Okukomolebwa kujja kukolebwa nga buli lwakusatu n'olwomukaaga omwezi ogwokutaano omwaka guno gwennyini. Kitegeeza nti bagenda kutandikirawo okuva ku saawa 2 ez'okumakya. Naye okumanya ebisingawo kuba ku simu eno 0 7 6 2 6 6 7 7. Okukikwa ingwiza eri 0 7 6 7 3 7 3 oba 0 7 0 8 0 10 0 7 0 8 0 10 bebo abagombe Medical Services. Nakutegeezeza nti abahole matters choir Namugongo ngabala mu ne Uganda Matters Catholic Shrine wamu ne Kampala Archdiocese baita abantu bakatonda mwenawe okubaawo mu kivulu ky'ennyimba ez'abajulizi kye batumye Uganda the Pearl. Kinaabaawo ku lwokutaano ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi guno gwennyini ogwokutaano omwaka 2023 wali ku Imperial Royal Hotel. Okuyingira abakulu tujja kuwa 200 ate abato bajja kuwa 1,000 olwo VIP nabo bawe 500. Okumanya ebisingawo nabo wamu n'okukola booking kuba ku simu 0703156788 oba 0775516788. Bamuzadde onoonya gy'otwala omwana asobole okusoma ebintu ebimugasa ate asobole okubeerawo omugaso enkya. Ebiseera eby'omumaaso bibeere bitangaavu. Mutwale ku Hillview Matanga bakusomeseza omwana primary level yonna bagimusomesa n'abeera nga mukugu n'asoma ebintu ebimugattako era ebimuyamba okubeera ow'enkizo. Aba city sites bakugamba nti omuzigo ntayi ye project oba enteekateeka kati gye baliko bakutaasa omuzigo olwo nno kasita omala okumba okuwona ojjanjabiddwa ziwa ate kaakati noonya aba city sites balina ne products zaffe gyeziri eyo aba city sites basobolera ddala okuyambira ddala ne bakujja mu bwavu ne bakujja mu mbeera ey'okudaaga okoya emizigo oli bweru wa ggwanga oyagala kugula ttaka nabo kennyini batuukirire osobole okulabika nti omanya ebisengawe namba z'essimu otera okuzirabo sigenda kusuka wano badde mulabi birungi okuva gye twatandikidde n'okutuusa kati nze Hasif Sekiwunga Ssaabasajja Kabaka awangali.